Zabbuli 23. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza ne mpumulira mu ddundiro ly'omuddo omuto. Antwala awali amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange. Annuŋŋamya kukola eby'obutuukirivu olw'erinnya lye. Newaakubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange. Oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onsoosooterera emmere, abalabe bange nga balaba. Onsiiza amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Ddala ddala obulungi n'okwagala okutaggwaawo binaagendanga nange ennaku zonna ez'obulamu bwange. Nange naabeeranga mu nnyumba ya Mukama ennaku zonna. Zabbuli 24. Ensi ya Mukama n'ebigirimu byonna, ensi zonna n'abo abazibeeramu. Kubanga yasimba emisingi gyayo mu nnyanja, n'agizimba ku mazzi amangi. Alyambuka ku lusozi lwa Mukama y'afaanana atya? Era wa ngeri ki aliyingira n'ayimirira mu nnyumba ye entukuvu? Oyo alina omutima omulongoofu era n'emikono gye mirongoofu, atasinza bakatonda abalala era atalayirira bwereere. Oyo Mukama anaamuwanga omukisa n'obutuukirivu okuva eri Katonda ow'obulokozi bwe. Ogwo gwe mulembe gw'abo abakunoonya, Ayi Katonda wa Yakobo. Mweggulewo, mmwe bawankaaki, muggulwewo, mmwe enzigi ez'edda. Kabaka ow'ekitiibwa ayingire. Kabaka ow'ekitiibwa y'ani? Ye Mukama ow'amaanyi era ow'obuyinza, omuwanguzi mu ntalo. Mweggulewo, mmwe bawankaaki, muggulwewo, mmwe enzigi ez'edda. Kabaka ow'ekitiibwa ayingire. Kabaka ow'ekitiibwa oyo y'ani? Mukama Ayinzabyonna, oyo ye kabaka ow'ekitiibwa. Zabbuli 25. Eri ggwe, Ayi Mukama, gye ndeeta okusaba kwange. Neesiga ggwe, Ayi Mukama. Tondeka kuswala mu maaso g'abalabe bange. Tobaganya kumpangula. Ddala ddala abakwesiga tebaajulirirenga, naye ab'enkwe baliswazibwa. Njigiriza nga bwe nnaakolanga, Ayi Mukama. Ondage amakubo go mwe nnaatambuliranga. Onjigirizenga okunywerera ku mazima go, era onkulemberenga mu byonna. Mukama gwe Katonda ow'obulokozi bwange, era essuubi lyange liri mu ggwe olunaku lwonna. Jjukira, Ayi Mukama, okusaasira kwo okunene n'okwagala kwo okungi, kubanga byava dda. Tojjukira bibi byange n'obujeemu bwange eby'omu buvubuka bwange. Ojjukire, Ayi Mukama, ng'okwagala kwo gye ndi bwe kuli, kubanga oli mulungi. Mukama mulungi era wa mazima, noolwekyo ayigiriza aboonoonyi ekkubo lye. Abawombeefu abaluŋŋamya mu kkubo ettuufu, n'abayigiriza ekkubo lye. Amakubo ga Mukama gonna gajjudde okwagala n'amazima eri abo abagondera endagaano ye n'ebiragiro bye. Olw'erinnya lyo, Ayi Mukama, onsonyiwe ebibi byange kubanga bingi. Omuntu wa ngeri ki atya Katonda? Oyo gw'anaayigirizanga okukwata ekkubo lye yamulondera. Obulamu bwe bunajjuzibwanga emikisa gya Katonda, era bazzukulu be ensi eriba yaabwe. Mikwano gya Mukama beebo abamugondera. Anaababikkuliranga ekyama eky'endagaano ye. Ntunuulira Mukama buli kiseera, kubanga yekka yanzigya mu kabi. Nkyukira, Ayi Mukama, onkwatirwe ekisa, kubanga nsigadde bw'omu era ndi munafu. Obuyinike bweyongedde mu mutima gwange. Mponya okweraliikirira kwange. Tunuulira ennaku endiko, weetegereze obulumi bwange. Onzigyeko ebibi byange byonna.
Laba abalabe bange nga bwe beeyongedde obungi, n'okunkyawa kwe bankyawamu. Labiriranga obulamu bwange, obamponye. Tondekanga mu buswavu, kubanga ggwe kiddukiro kyange. Amazima n'obulongoofu bindabirirenga, essuubi lyange liri mu ggwe. Nunula Isirayiri, Ayi Katonda, omuwonye emitawaana gye gyonna.